Tubaniriza mu kitambiro kya Bizontox Spark TV Live Wire waya. Embera asagala kumanya amanya. Kale Bizonto mutandika okujegemera kubanga eggwanga lyonna liri mu kujegemera olwa coronavirus afuuse ekitalo. Bannange Bizonto mwongere okunyeenya emitwe. Shake your bodies before use. Mbere etabuse. Sheikh Omar omulombi wa dduwa bannange tuyambe tulombereyo eri special kubanga wano wetuli wazibu. Kale abafuna abalamu namwe abakyatambula ninga munaatera okufa. Kamba kwasa saba zonta nsingo obusiru n'obugwagwa awagira mu 7 na te abitebye. Mukujegemera muno mwenjagala tuumbe umbe nga tulekera okujegemera. Kamba kowula nti Bizonto. Saba zonto. Twekwasa omusumba yiga ne Mama Fina ne Seka Umaru bonna buli omu mu ddiini ye. Bwaba asinziira tusabire ensi eno wamu ne Bizonto tufune ku mirembe nga temwerabidde Nabbi Kakande. Mpayo bulamu bwange. Mwayo. Mpayo bulamu bwange. Mwayo. Korona tabu.